hours I am Andy Sam. I am a technocrat. Chimayibampa million in Yankole Sawa Bidi Ali. Bakatabatoira moves a technocrat. Ichigano Bira now and two. Utwalenga obuli muntu akujogo mugai gwe ne nyumba ya technocrat mwa furuma mu government ye Uganda okufuna million afuna no million nya buli mwezi kankubuli na yeka tatulage na tandi ah anti katola batandi mu government ya Uganda okuwa million nyo mwezi dokita akabira kamu kitundu tumwongere kaweze busatu politics wanja ulo kugundi kubino bino ee politics wanja ulo nyo ara disafuna million ye muchitundu anti abane abo ku ara disabane nabo kubba bani Gomu tu mwa ka district. Tiweta atalamu wa msala oloza government insiru. Isima. Ochimanyi. Na ya mauri gano nga kuendia. Dati ya mauri lechi. Gobena mauri enze la siga manji. Canada's got talent. Ah. Omanyi Uganda mwini evi nitu wa zungu. Bana wangu ye chivulu na imamu. Bana che. Ezekiel and Esther Motesa Asira. Abazungu they flat a black people. When nala bia chindu echo nezi jukila wena ili wano na. Sagama titibayo yiba. Nochivuma vuma nyo. Nengama na yaba na angafu. Nagamo baba yimba nyo. Mtia mkana na Canada got talent. Bayimbelu yimba lwa irini na mubiru. Lwa lema. Abazungu basituke. Lwa chiba ina yimba lwa Elton John. Bi inde no tutandise celebrate life kati. Jeja ichuli tumusoseri mu politics na ye irani trader bilanti watu kakubya celebrity awate yakuguka wonnyonnyo. Okusinzira kunzi. Wali wasingo kuguka jeje. Ati gambe mubiri ndi mukuguna ye bali bajja abanji. Mwajja wadi. Bali abantu bajja banja abo opinion. Wali wababyo nakanze mba wa content. Nzemba wa kati no tunwa wa. Aba content webali ngambata aba content webali kati lokuba banji ne batubutikira so kombulya ka million ne wizo bakoze echi omanya abana aba mayanja ba masteringa showbiz naye kati ku cost kwa abatu te ekidda ko simanyo babagenda kujja mungo ye basule bonna kuba kati ndu yokwekisinga ku stage mwabigira wabalenzi mwe mukitegera naye mu stadio mu byonna abantu ba masteringa echo bizi bantu aba ba mayanja family bebe kuru ne Zari nti ku show bizi abatusa nokole ebintu byota basubira guno sigwa Mirundi ogusose ka million okole ekintu echo ne wizo lwa kuba sina zikubyaka ivi sibimanyi na ese nganzobolo yes ze echo jaja chimbulire biri motion atenji wakati ati gaira bayina ye kifana nyi before Kamilo newizo nga bakola ekintu ekyo. It's okay mu Europe kubanga sickies. Neba kibaza ku kamera. Ndi tukoze tutya tu trend oba tu repeat tuluddo trendinga. Kubanga balina oluyimba kati olwa bantu bameka? Basatu. Kati batani sokola ebintu ntu byotategeera omuntu akola ekintu kyota kola ki? Byotategeera. Kubanga ate omanyiwa ki palaso takola bintu ebyo. Palaso baamusiba nnyo mu kamera. Yagenda ova mu kamera ga America. Aina lesson ze yayiga. Kuchitegira. Naye atetaludde nnyo mu stadium ya Uganda. Eno bano bajirudde mu kyebali akyebanywa tebasuubira yokukola kintu kiki? Kirala. Kyovala abantu at worst bagamba omanyi. Waakiri neyambula. Tukange ensi. Ndi titwenywegedde. Kati era betuliko. Naye mube na mukube ngoma lubalala. Ebirala bijja kwekola biki? Dokita abadde yakube ngoma we ngoma gye yaddamu. Ekulu kuse. Gundi egezi, sima nyo, noja di, noda wako kasida gira. Zoku ya inaro ya damo ululala. Omutima fugabi, kumo bwesigwa. Kumo bwesigwa. Ya, nao lutrambula. Mwela, wade nunji. Sir. Yes, nunji, na hika gamangaka milioni, katiba inoru yi imbo, waba antulameka. Na bagamba, even before, na basanga kula paloni, nga nakanda na yuga nga palaso. Mweko ya mwandi koze dema yanja azikakati mwemuli buli mtu ayimbi ya imbi yoko mamukoze chi. Mamutege. Mukole dema yanja azimukole bandi. Mukole show. Ebe nga filigonge rina unakuruwa yo mchifuwechi. Temu ina yokali ya ndala. Na ya bana wabagala nyobu ganzi. Sima nye moroto nzija. Sima nye chekegwa.
Ne, Empisa za palaso za njawulo kubayimbi abachi abalala lwachi palaso ayagala kuzzawo trust mu bagagga wafunikeyo mugagga asobola okubuwa okuteeka mu video ya mutwalo gumu ogwa dola okompiti nge wali aba Nigeria kubanga munsizi ze tuzebwegomba abagagga baayo abayimbi baayo bateeka trust bayingiza mu trust mu bagagga baabwe nti ba peace square abola baabo Uluimba lwe bakola ne Ricky Ross mu America muyanga muganda wa Dangote ya lusasulira mtwalo 10 ya dola so wana abanayimbi ba Uganda ekibatawanya nti before bojukire dda bakamilioni we bali abamanyi nga company nayo buluwali zaniani ne discipline measures zaabwe zagoba abagagga ne bachi ne corporate entities kati eno new generation egende zabichi bize kati palaso wo mutunulira nti tayagala amale miaka 2 mu industry asigalenga achagenda Eden Park agundya era pastor abe byuma bizze enyumbe ze motokeze studio eri signing yanga chi artist senga Chameleon ne bebe kulu ne Bobby Wine bateka trust senga balinga kati ba Bounty Killer Bounty Killer mu alliance teyetage kuyimba kuba abayimbi bonna bolaba mu Jamaica baba bava either mu alliance oba bava mu Gaza batomiri ba deep jahi ba masaka eno ba ola busy signo ani ani ba demako bonna babera mu alliance nga ola be Nigeria ba Donny Jazzy kati omanyi kuno gusajja gugagganya kino ekyagulobooza ekyayimba bendova menenene bendova bakiyita Mr. Easy Hizo mmanyi. Mr. Easy. Hizo ine nyimbezi. Empower. Bili. Na ye na hawa imbi basa ini. Zao na wakisi dani wagi na genda wa Easy. One yaze wano Fireboy. Baba Job Boy. Ba imbi wa Easy. Kwa ye ya jakola chi. Sente. Na ye hawa Nigeria bamba gamba tayi imba burungi taina na nyimba. Mutu fena taina chi. Nyimba ya gamba ye muna gana. Ya gamba ze na ina wakwa nuba nga bagaga. Na ye nga anzi siri mugaga. Kati nga njagala kuyiya kintu kyennyinza baletera. Baleta akakofira ku mugongo. N'ekiroboozi kye, John Black ndowooza mwavo. Akati omwo, wuyo yafuna juzi green kitu, abadde muno mu Afrika ng'anoonya baki bayimbi. So there are dimensions that have changed. Kati ba palaso bayina empisa. Tugende ku Zari. Zari buli mwezi agenda kola kikati. Kuba kye nazuula ku Zari, buli waba alina kyayagala okukola ye Uganda. Yachimanya bano bantegerera ku musajja manyi ga mugongo gakozesa agenda kukola kizali oba ku luno omanyi ne ya president ne bolwako nga Museveni obeera ne man power nti oyina amagye nti ya gasi eyekalakasa omusiba naye mu bya showbiz myaka kati competition yabu Eva Nakakanda ajiwulira ba Fabiola abawulira ali mu Netflix naye tulaba kyaddaaki Uganda goizo gendeli walu wa andwa. Binaba tanzi vye tulava. Vye tulava kuwanga Uganda walu na walu wa na Uganda abaza nyamu filimu zono msaje ya kafa. Ya mudu gavoyo ya ni ya full derukemia. Ya zenya filimu enu nje nyo. Black Panther. Kati walu wa na Uganda baluka. Simanyi lukuya. Simanyi bani. Obatokede batolo la gerandani. Tono muna Uganda chuanuka ya wademo gulabi. Wanu walu wa mmanyi. Kakati zari ya tegirati. Uganda tovaawo nnyo. Buli wovaawo ebbanga vachumu bajibika maki? Mangu. Mangu wali lwe yadda n'aba ne floppy party. Lwe yategeera nti Uganda ya moving adda. Kawola kololo. Nga ne Zara Toto gwe yali anyooma. Nga ate gy'alina okugenda yeeko. Kubanga bano we buyina ennamba ze city. Tanyo mtu wafuga Kampala. Wanyoma president. Wanyoma president. Wanyoma wevijia. Oisiza mu president ye gani. Katona naku isamu tureini. Neta wanko. Onane mba celebrity ya Uganda. Zari. Ba fire based ya bategeira. Ya bategeira. Na hebi white party vibyo biyakola. Na hebi mba. Mwaba bayimbi basatu. Zari yefasanga nyani. Kamili. Kamili yoni.
Kamilioni, kwa kamilioni mami, toina wo mwe wala, buluwa mwo uri yeri nyari. Tuwa gendo zike miti yana, tuwa wanatuwa ganti mba wizo yeyo, mba palasu. Mba kamilioni. Yeah. Kuchitegede. Katite ya tegera prezido. Te ya mutegera, ya babi waini ya yangu wa mango vamabara. Kwa waluo ya lianyumiza na agamba, kamilioni yoyo mulaba. Tie, bulichiro banywa poroti. Ochitegeera kati awobanywe rao nga ye agende magere nga buli muntu akusiba ke bibiri na akusiba ke mu na akusiba ke satu katoka kananga amaze wakalo kashi kalamba na kamili yakalo kalamba akanywedde e kubanga ne lime light te ya musika bagaggabana abawanga bakamanyumba yimbi muri mufia nti kati wobera oli muyimbi muyimbi muno najja wedda wotudde bagaggabone ne basumulukuka otiam tekijja bayimbi abamu bife bichi ebimu Ndi abane watu dewe njini katinganze ichuli. Insanga haba bloga o gaba kayeba Mirundi Junior yanga vaina jivali. Atewe ntuka buli mugagga na sumuru kukanyune wanga isima baku hita wanu jengenda jibafunida. Oso ketu malirize zari honu. Nga tonada ku Junior. Kwa Junior na wali deba muongedi. mubi akayimba toka manji ya jana kavera. Bamu kasukida kavera ke mudirisa. Uka kasa? Nkotidi. Nebulangi tiwa jia jia eka kubuka kati asura antebe waka. Chengela mudiro. Junia. Na ulido mtu akonkona konkona mayumba gafininga chichicho. Omwana hako mieo. Tetu umule kuruku wana fuka prezeti wa bloga nasolo vinga bulichimu. Takino kurati ingaba mbuli. Na kamu wabudagala bule sipi webasige no mungkofu mungongo. Tanabu marawo. Bamu wade second chance awokwe waka elaze yo mbara. Akavera mudirisa nanda wewe bichu. Na yo inzo kuba Junior rebara. Eh? O inzo kuba Junior rebara. Yes, wofu mbirwa. Waluwa limit to everything. As a human. Wakwe Uganda wasajabayo. Kiba nafune yo civility. Zimbalaba wakasuku. Na gamba nkomi omu endagwa achiro. Nguda wamu Europe. Katufuwe wala weli butemu nyondo za watu ingiza. Mzulawa isima. Nina safe organization. You see the genda mubara ni nisuka saamu. Sabu nangu manyo genda ko out. Nesanga kuba vubuka tunyumia mba anja gala nyo. Na yu obeyo mazofu umbidwa eh. Oino bane limit kubintu. Olimuvubuka wa miaka abili mwena. Uwe tuteku mkaza ya zara ko. Ainevi zibu vye. Nestepo daddy. Baku gambia busa buso. Mwana na kumweva samu imbira. Kwe mwlimu goka gori noko. Goka na mwa juisi. Na kone gukulema. Gukulemye ovabara, kubara, kubara. Chano nye chesitege. Muganda wa Mirundi ya ine bara waliye mnyonyo. Buli weekend ya baonga anywa. Na yo mwana uyo mwenge kugenda mwoko raisi. O mwana uyo teba mwgobe kumulimu. Achagu ina. Mwana uyo mwa gara nyo. Baitha isi interview inganga kukujuni. Nea te Junior mwagala nyo. Omwagaza achi. Bulisawa oza ya mwandisam. I am a technocrat. Sima iwa mpa milioni nyankole sawa bili ali. Makati abantu wakila mwuza technocrat. Echi gano bila na wantu. Otualenga obuli muntu akujogo mwagai gwe. Gwe gwe ne nyumba ya technocrat mwa furuma. Government ye Uganda kufuna milioni. Afuna no milioni nyabuli mwezi. Kankubuli. Na yekati ya watu wakena tani. Ah, anti katula ya watu andisi. Government ya Uganda okuwa milioni nyo mwezi. Doki takavira kamu chitundu tumuongere kawe zebu satu. Politics wanja ulo kugundi kubino yu. Hii, politics wanja ulo nyo. Ala disa afuna milioni mu chitundu. Anti abane abo kubu, ala disa abane. Na abo kubu abane. Mbamu tuwemua ka district. Teweta atalamuwa msala. Oloza government insiru. Mwekuwe district nama antino. Residency district commissioner bukomansimbi. Jerry. Emituwe mwena bukomansimbi unako imanyi. Ala district ne mituwa ala atana agamba. Chimwe. Chimala. Chimala. Kwa government takise mwujia konto no. Kwa zanijuni ya mamu watano. Kwa mamu takari ya Uganda yon. Na yanga. Zagamba mbuna wera kwevera vyapa. Go gamba wera mbara. Ewa minister agamba technocrat babera mu police making Junior yali akoze police ki nakono nya Junior Junior pi ewa minister malako mwezi guno nga afunye Junior ambuli na yenga domestic violence simukiriza muwalagwe weddeko oyina nabana ye yekisawazala zala debali tukuwadde omwana aine erinya agaseko neri ata malo yona yetabe mwa ozo musikambula sala kunda ku mwana wa oboli mutufu oli mutufu nyoyo mwana wa mujja wate wajje wa Junior yango oli virgin akajanja akakuli tuvile ku mwana
Mwana oyo anaba n'olugono. Lugono lwokka. Oba tata w'omwana atakuweereza ssente za soma ate tokuba junior. Tulitwalowooza omukubya. Tuli wagamba yatwala ekiwala ekinyalwa. N'akyerabira mu mmotoka. Ekinyalwa ne tusobola tubiteekawo ne tugamba tata weewe yakola video nga akunamira kamera. Ne tulowooza kye kyanyiiza ani nyazaala omwana n'agamba Cesar atayinza kukola bwali. Obusungu n'abumalira kwali. Era tuwulira ekyakubiza junior. Naye kasita wa tata we wali ekyengera wanene genda mu ddiiro. Anti ekitanda kyo sisita waba yakitwala. Mirundi talina abaana bangi. Bw'ovaawo ng'ekitanda omulala akitwala. Oba anaasula mu nsonda. Nandikutadde wano naye junior. Sisobola ba mwenge ate ofuke mutoyi yange ofuke ku ngulu eno omutami bw'afuka agira ati. Nze ndi musajja wa wuzu. Ogiye. Akumaleko wuzu. Naye wagamba kayayi n'ennyumba. Kaye tayinza kuwa kisenge ne mwebaka. Ndaba ne mwenna muli bala. Ne kaye naye anywa nkubejja. N'eddagala ly'olubuto ery'amajaani olusa olubuto kaye jangu nkuwe. Olubuto olumutuuze wano agamba ayina emyaka abiri. Nawulidde ku bato yammwe. Teyatidde, yatidde. Taasobola abantu bajja mukubira ebusiika. Nze mwagalwa w'abangi. Kaye tayinza kujja. Nkubuulira. Ngenda kulaba kaye. Mubuuze ono jja. Nze nakoba dapuloma eyo giwulirako. Tajja ate nga nze bantaddeko ne ssente. Ye tekuli ssente. Kuba minzaani nnene. Naye kye mmusaba olunaku lwe tulina bata ebusiika. Simanyi oba kayaana atuka kubanga essanyu litandika misana. Abantu okuwulira ku mwagalo w'abangi kyuli. Obadde ogamba ani? Geosteady. Engoye yazireka emabega nga adduka emisinde oba pulima naye anaaba n'olugono. Kubanga kati engoye za Geosteady. Pulima muntu amanyi wa domestic violence tayinza kukukyawa n'akulekera ssaati. Abantu bagamba olukuteeka mulaavu. Ssaati ya Henry. Ate olukuteeka mulaavu nga naye agikuwa mangu anti abuli mu byakulumya Geosteady. Ono dikoyi. Dikoyi okimanyi? Nkitegeera. Ekiriwo nga kye tekiriiwo. Kati ye Henry. Henry is a dikoyi. Kubuzaabuza. Bali bali mu lutalo kati omukazi oluusi sometime balwanira mu action. Kati ye dikoyi aba alowooza omukazi andeetedde ssaati. Kuba omukazi alina message gy'aweereza joki n'essaati zo kanzimuwe. Kati Geosteady ng'omutima gumuluma amanya kati bwe bamuweeredde ssaati olwanda weeya yange. Kati dikoyi tamanyi nti bamukozesanga engabo mu lutalo era bwe banaamala olutalo. Wiiki ebbeeri we luwedde olutalo lwasiizinga fire abapulezidenti ne bamiitinga. Dikoyi teyalabikako nakkirira emulungu. Agenda kuba isukulu kadanke. Ye yagenda okudda mukazi amugamba no problem I still love you don't have be jealous. The other one is my father of my children. Bintu bya Zari ebyo. Amazzi gakulukuta. Gye gaali gakulukutidde. Essaati eyambalwa. Gye baali bajambalidde. Oba essaati egabibwa eyali yagiguze. Esaati ojambalira gye baali bagigulidde. Sigenda nayo. Bw'oba ogenda okukola music ogenda. Simanyi Solomon. Genda olulunye Solomon. Naye ng'esaati ejja kwambalwa gye baagigulira. Ate n'eyakatuuka. Kkiriza nnyo esaati gye bakuwadde mwono wekubisiza ebifaananyi. Oli aba yagigula ng'emunyumira. Saati ye erwana ntalo. Era kati Henry n'avaawo ne wagendawo gulunedi ogenda nga agirezeemu ekifuba. Ate abaana tebaswala ajambala n'agamba n'okugala. Saati yo nagitwala. Gulunedi ye yakomawa. Bamusuulira ebintu wabweru. Akyanoonya muzigo egy'ebuziga yagizuula nga gy'ebbeeyi ali mu sayidi zeeyo kawaala. Isima okimanyi naye amawulire gano nga kuwendya. Gati amawulire ki? Gobe n'amawulire nze gasigamanyi. Canada's Got Talent. Omanyi Uganda muyina ebintu abazungu. Abaana bahuye ekivulu naye maama. Baana ki? Ezekiel and Esther Muteesaasira. Abazungu they flatter black people. We nalabye ekintu ekyo nezijukira we nali wano nawe. Sagamba tete bayimba. Nokivumavuma nnyo. Nengamba naye abaana nga. Nagamba babayimba nnyo. Nti mu Canada Got Talent. Bayimbe luyimba lwa Irene Namubiru. Lwa Lema. Abazungu basituke. Lwaki balina yimba lwa Elton John? Odda mu lwagundi. Baddamuzaani? Tebaddamuza abayimbi ba Amerika? Era baddamuza abazungu. Kati oyo mayimingi nze tongaa nti oyimba. Abazungu they hype their events. Kati Canada Got Talent akompitinga ne Nigeria Got Talent, London Got Talent, ng'ate waliwo Kabaka America Got what? Talent. What they do? Every time take amu ekintu ekireetera abantu
chetuita okubera anxiety and suspicious suspense kati wano mu Afrika batulese mu suspense kubanga bakutwala mpaka ku level ne promoting event ama twandi jitegeredde weyo Canada zigoti tali twade tujimani kati jukira we muko bado manyi talent ya America na British kati wategedde Canada kubanga yo Canada yategedde ne gamba mu Afrika waliyo population in Nenda Wali Domatiti. What we say technology, But Nulaku Uganda technology level queen, but Nulaku Kenya, Tanzania, Nigeria, because it's too overpopulated. One of our East Africa's got talent to win. Nebakwataka East Africa. Kona. Hakati, but what dunk is that? Erinda, I want to work in the Suda TV Bali in the season in Nedia. Kuwa no eba viri deco. Abande batambude. Anti Katerimu season, Eriba wa ticket, Evaza. Katulaba penewe tugendo laba tugambe oh next season tulindeze kere and simanyi and esita es tebaina bayimba bayimbe nyimba za wano mzungu abuke oda oda muzaba zungu bayimba wano bayimba mubinyi abantu waka zedi wadozi tene zebakayo koti jagala kumera ntitale tale bayimbe nyimbe zawe up to now bama yiminga bama yimizi oina yo yimba lwawe romanyi ah Bama yiminga. Ewe mbala baba yimba bulungi. Mbama yiminge. Wadoto ina mfubuka kwa tuwa hitu ina mbuna mbo simanya akola kavazaba yimbi mkongo. Tomula vanga kwa. Nani oyu mbozi. Yali wano. To ina mwala guomanya yimba nejita angadamu njibazare diyo. Walio mwala. Walio mwala vieko. O inzo wakana ta yimba bulungi. Ayimba bulungi nga yimbi yezare diyo. Ante ya otuku kama ululu lulu. Kati o yimba bulungi yezare diyo ululu lulu wa. Uyo mwala yali hatu tumeseko. Mati ya tutumuka. Tuja tuka tumukaere kila wano yibe njiba za radio jaolu jita jitalu. Hmm. Hei. Katifeza kwa Uganda yete ndezata bana batu chikiride. Tobi laba mmakulu. Sibira. Nga tui nebi gamba betu ogela mulusuidi tetubitegela. Nenga wa suidi bagamba oh my god. O mulusuidi luoma nyigosi ingabali yavachi. Kati wena higo ulusuidi. Nezira mwevi gamba betu nagamba anga ticha wange nembi jukira. Ninyawa ticha alikechi cha mwole. What you were promoting home. Wana wazungu mafulata linga. Katumalize nezaka yokingi saha. Kayimba waka ulide. Akayimba. Tatu sechi watu lenyawu. Naka ulide. Era kingi saha na mga nzendi muwagizu wa kingi saha tuwa nabamanyi. Na yate na mugambi nti akayimba ya katili demu bad timing. Koka luunji. Mwanyi nyimbeze za beef. Teziba na lengthi nene. Kastate mo. Ekireetera oluyimbo nnyuma kukweka mu bubaka buli muntu n'obeera nga totegeera kyennyini kyeki bategee twatubuuza nnyo waliwo eyimbako waliwo oyimbako oli oluyimba gye lukoma okuteeka mu suspense gy'okoma oddukola ki oddwagala naye bw'ozuula amakulu g'oluyimba mangu nnyo lukutama toddamu luwulira anti wane Uganda adda ng'abantu ne ku mukolo gw'abasiraamu nga bateekako wamasame Uko mukombo. Bozo olimba lwali lwa mwenge. Eh, nee kamuluzi na walimba swa hapa. Nkutide ngale wasaba. Omba sami. Uko mukombo. Kwa twa tetegera. Mukombo tikola chi? Chikola chi. Na yewe tu abantu batagera nnyini ngiyo luyimba ngaluko mukola chi? Ovuga chiche entegeza. Nti bwoto luyimba ngazza akayo. Abantu ne bali ratingira wani gwogamba. Obo yaudde mbafani. Atenga abayimbi we mumanyi. Na dalaba RNB. Aba wagizi ba Chameleon, ba bebe kuru, beba saha, bebani. So kati wokolo luyimbo, waliko wakozechi, oba udemu. Na yenga, bobo ina nidi yoluko langa bafani bachiraba, this is how you can express yourself. Baru agara. Nga wolaba, nti sawe ata onyize tunkuba. Nti meaning ya ite inangiri chije kuleta kwani. Kubebe. Na henga atepu ni mungu. Ngabuli mungu wajina kugwaya galo gama nti onyize tokolachi. Nkuba. Neka teontainza kwe gama nti uliye chi yezakayo. Luwachi ngamba nti uliimba luno. Lulunji na henga ate luwakoze disservice kusaha. One. Nti saha bade ya playing ze vulunji. Ngejo ya galo kwesi mba wuku wa president. Akaimba kazakayo wandi katade. Ngogude. Obango wangu de. Nengo kulonda kukozechi. Kuwe de. Kubaka teori presidenti. Ogamboli wa unity. Ogenda fuga wa imbi. Kati omututainza kugamba situ nonyiga. Itekeza mutainzo gamboli reactionary. So nzenye. Kuhuli za complaints. Senganze kati nabade. Senganze kati nabade advisor wa saa.
nga siri just muwagizi nali njagala mugambe nti olwo luyimba lwali lwakuterekebwa ku bigambo bebekulu byagambye ebikunyize n'olinda okulonda ne kukola ki bakuwangula oluta oluwangula era oluta akategeka point kyali lugenda sukawa nonako olwalero tubadde ne jeja ichuli nyongera okujukiza nno tukutuswako Connect Properties Uganda Limited Jolink Restaurant and Bachireka Biva Organic Labongo Art Village Wamone Haji Chivumbi omusomi weduwa kuda final channel jeja webale nyo kutuwa budde irando uza katukumye consistency buli wiki tubera ya nze isi makasito muntu wakolagana nange ku time nze ndi wa Africa nemu ino kitegera nalwa namalaka emyaka 10 bweru so time yanyingira safu nayo bintu chenkwagadde ko chimu walwanye bweru naye tewete kamo kakisindi. Very clear. What woman said again a week in Billy? At all, Swede, Luto Luzung, Catins and Dick comfortable Muluswede, Oxinga Wendy Muluchi, Muluzung, Muluzung, and all Zung will run yourself. Yeah, never find no chance. Bagalano Bagali that Dalatu next time. We out.